Bonna abakkiriza mu Elias Lukwago ngono ye mulodi w'ekibuga Kampala omukulu ono mujjukire nti kati abadde asonjodde wiiki namba okuva lwe yatwalibwa mu ggwanga lye Kenya mu kibuga Nairobi agenda okubanga ajjanjabya obulwadde obumuluma alina obulwadde obumuluma obwinirinnya pampu naye nga bwekuusa ku respiratory system ye okusaku si kulungi ne mulubuto abadde ng'alumizibwa amaze wiiki ng'ali ku ndiri ngatali bulungi tuwaina ekisedde eggulo wala waganigaitingana nga bamubika abantu which was wrong omukulu oyo akafana ni tukarabyeko nakulwa lero ngakasinzira direct okuva Nairobi mudwaliro era akafana nikemula boke kano akafana niko omukulu oyo Elias Lukwago arabiddwa ake bweru ngali mutawo lilinga eri abasawo ero siri abasawo lya balwadde abalwa abasawo tebamba labe gati ero lya balwadde ngafulumyeko kubanga ayita mno okwetwa nokula embera bwefanana nsobe kutobe gweshitegeza anti esubi eri okubanga ati enguru aone we liri kubanga ebbanga lya maze abayira tambula tasabulungi yona kwa ila alabidua kwa chitegeza chinti anytime from now wabuta suka weekend yeno mwinzo ukulaba kumukulu Elias Lukwago mnodi wa Kampala nga wakomeze doa umachivuga yomuku basajja batali nabu la mbulu unji athi maamulu maaluma chifuwa chimulu maaluma tasa mbulu unji kastafu na mpureisha nga azikira guno sigo guso oso kwa agenda in Nairobi ne last year, not even last year chuzi wano watulu honda ngebelanga wiki mtu kene mkulu na wiki sibili ya gini Nairobi ya nimamuka mamuja njaba ino rado umulu maaluma wakuta tekelekeka naye nga tebabukuli la kono uluwaro la mwena kupa agenda Nairobi so mwena mwagira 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 omukulu aranso okubanga akuba kumatu era labiddwa ho ebweru nga tani kukutama tamula ku mudoli ulawo mulade nga naso okuyita yitamu oyongera okufuna okuguma omutima nomanya nti omulwadde wo okujjanja bisa esawo na aba atera okubanga adda engulu ye mukulu Elias Lukwago bwe gutero guli wataberedewo ekibuga kibadde mu kontrol y'omukyala Dorothy Kisaka saako ne munnamu myuka adori linyanjula bwe gutero guli kale bwe tugoberera bwe kusaba omukulu akadisawo najja okubanga atedera obirebo kyo.